tujja kuterera. So focus ya fegenda kubera ku kolera abantu. Okay. Na kuuliriza abantu. Nga tuita mu nkole ya baraza. Yes. Doctor, abavubuka batwala bitono 5 ku buli 10 ku population ya Uganda. Era bobo tunuli nengeje baze balondamu abamu babadde batandise okwesamba okulonda mu Museveni ekibiina kya NRM. Kupaka nti ebizibu bibalina biremeddwa okukolebwako obutabaawo na mirimu okusingira ddala unemployment. In the immediate ekizibu kya unemployment n'okukyusa omutima gw'abavubuka olw'emitima gyabwe okitunuulidde otya? Abantu njagala abavubuka bawulire oba kwetaaga abasigazi eminye tunywe n'abakuula radio nti taro gavumenti munsi ekusobola kuba emirimu nka gavumenti ekabamara. Government enkoto nka ya Bungereza, government enkoto nka ya US. US ina abantu milioni 3.8. Baita abantu milioni 3.8, government ya kuemploy inga abantu milioni 8. Okade 8. Zonka, 3.8. Ejiku manyi santi, 1% yoga niye kutuwa nka government. So abantu abasigire wona bakora mu private sector. Abantu abasigire wona bakora mu private sector. Bakola mirimo gyabwe. Bane kolera jangi, basubuzi, batemi babinyanja, balunde koko, balimi, babazi, bazikola t-shirt ngeye yangi jensingo kwagala jenyambala, je mirimo je bakola, atende bafuna mu sente, abamu bali mu tourism, abamu bali mu hotel management, abamu bali mu service. So sectors onazo na abamu bali mu ICT. Kati nga olaba Zuckerberg, nga olaba Elon Musk. Akoyesa Elon Musk yakayinza okuba kati nga awezeza abantu abasoba 5,000. Zuckerberg ababa ba individual investors baleta emirimo olw'emirimo gye baba creatinze. So osanga ba investor aba bulijjo mu America oba mu Bungereza nga baleta ebitundu 9-9. Ne wano mu Uganda President Museveni agezezaako nnyo okusikiriza aba investor okujja. Aba China, aba Indi, ne bana Uganda abaliro ko nganze. So we will not skidiza and never tell our incentives as it yamba and gaffe abasubuzi obangaba na Uganda. Chituyamba kunyo okul creating emiri monga katiwendi mukola mugunyoro wane wano muganda. Nti nkoze radio 4 emaze kati emyaka 5. Nkola radio endala Masaka itandika mu wiki emu 2-3 egenda kutandika. Tukoze radio endala Mbale egenda kutandika. Nti nina radio Juba ekola. Kati zino radio zenkoze nze nganze abakozi muweze kati lunana. Naye nga atewe natandika hoteli ya fengetani se 5-star ya Munyoro nzubile solo kwesa abakozi bibiri. So wetuwe nanga tuina babala mu mirundi 10 mu Munyoro nga nina abakozi bibiri nenga tuli mirundi 10 tegeza abakozi 12. So district yafe ya Masindi oba kitundu kyaffe kya Munyoro tujja kuba tuganyula mu kufuna emisolo okuva mu bana abakozesebwa kubanga balya banywa bambala ate n'abaze mu hoteli abali mu byokulima bajja kutuguza emmere. Abali mu kulonda bajja tuwa amata. Abalumba ente y'enyama brani bajja tuwa enyama. Abalina embuzi eza commercial nga mukodomi wange General Wesigire ajja kutuwa embuzi. Na abantu abakazi abalina ebina by'abakyala ebirunda enkoko tujja kubajja ka maji. Ofuleya waitawo emyezi 6 ku 7 nga tena zo bazituwa nga hoteli ekola ki ngeziriya. So investment zino okwenkaraging aba local investor locally domestic investment and international investment is the way to go. Naye n'ekirala abavubuka waffe ngenda ku advocating nyo government nga bwe yatukolera skilling center e Masindi ekimengo abantu watono abaliyo batuwana abantono atenge takatuina ebisoba ne square mile. So government yongera ebisulo to enrolling abavubuka to government mu miezi ena tugenda kwata ba district ye Masindi tu enrolling abavubuka 12 bafulume mu miezi 3 emirala tukwata be chiri ya ndongo babe enrolling mu kuba chapati mu kukola engano mu kukola enviri mu kutunga mu kuba broker ebintu ebireta sente. Deni ne mukulima. Yes. So ewe tujja kuita mu focus ya skilling. First of all identifying ababyagala. Then okuba skillinga. Then okuba equippinga. Kwa onanjigiriza okutunga chalani. Nenga sibulina na zigula chalani. Kitegezo ino kumpa njigiriza okutunga chalani. Onsibule ne uzi
ne chalani. Nine kule ngame nti wanako lalvanyola miezi mukaga ujia kutugule chalani choku vili tuchue muno ujia kusanga nga abantu bakola nze ngoe zange ze nyambala siza bazikola abantu abazikola niye bazuko isa mikono. Okay, bafuna skills. Bafuna skills. So in Singapore, China, wanabona bali ya ku skills. Okay. So ndo uzantu wetu watu skilling, zetu ngera mama anyi program ya president, jialete ya skilling, skilling center zezu. Netu zitenga mu bitundu by'eggwanga jezina tuka karamoja no wala. Tujia kujaba na kungudo, tujia keleza kuwa wa malaya. Abawala basinga bagena mu wa malaya, suwa kubanti bainaka obulwadde obaka sagazi. Kubanti baga. Tibagala, no. Mbela. Bagenda yu option yedi wo. Tewali wa igira kutunga ngoye. Tewali wa igira kusiba mviri. Okay. Tewali wa igira kola chi. Na babi igiriza basawa senti. Atende wogena no igo kukandenga omugati. Nenga leto ina pakiti yengano. Shengezo inakuno nyamusajia inakusenta kuwe. Baada mkungu. Baada mkungu wakula kuredio. Iteko. Asasura kulundi kuredio. Ahati. Mwanga inasente. Aja kuita wano wabali wati mchukumo cha seba gala rodi. Mfumba yu. Ayesange nga akusasude mituale hiviri. Ofuneze na gule ngano nebuto. Cho yengkule ino kufao. Government ya training. Government ya feigo kutraininga. Okwipinga. No kubawe because the sewa omuntu agenda akolega ti kusanga okolo wa malaya tenga na kwa decent then nja kumanya wali we kizibu. Okay. So bine bintu it's a process nenga tugenda kubikola mugenda kubikola that is yes. An assurance. Well doctor bobado taniko genti gwe oli muntu wa wansi ni muntu wa wansi obuna okulondi bwa mu ifunga yoni kijana okuvunanyizibwa sometimes chichusa na abantu aba mutuchuke ah kati nga chuka chi nze ndia muchi ndia muchisenyi ndia mu rufla ndia mu tinda new market kati bwawe ngendo kuyemere yesinge yojendia kuba jendia ebira fresh emeri yomu kutale terua tesulao kubanga abajiri ababera bachi atezo na hoteli za mwemwe ada mkunguze mulia mwa wa masuti era banange mujia kutso nyua kabinet sigeda baso wazare ngenda kusigala nga nkola bimba denkola mujia kusigala nga nkola bimba denkola kujia kwa kunyambaza makoti netai. Tishinzi jie kwa linyari yangi inga Balamu. Tukutu wa kutu wa mbuta mbuta ugenda mbutale ugenda wa. Uwena tuja kusika langa tuvikola. Kumanga. Uwenjo kumanyaba ni nganza. Haba ine vizibu. Benja gala bafuke nganze. Okay. Tuja kubifu nila vizibu ngo veda ku New Vision. Ngo soma mauli lenga president uwe guanga. Kumula wana yatu kekisena na gamba kata ambuleko. Naduka kuwa na wabuza wano. Mwuri mutia. Iza PDM muzifuna. Iza chino muzifuna. So. Tusigalenga tuli wansi. Bine bifo wabi kuwa, waita emi yake hiviri. Chigenda. Na kujao na ateka huo, mada mkungu. Yes. So bine bifo bili temporary. Businesses angezemba denko la zino kusigala huo. Uwentu wajano mkisabu noktegeza abantu wafabe masindi. Ntebilo yokuwezi bia Easter Monday. Yo mwezi kwa January. Ogokuna. Ogokuna. Epo, tugenda kuwa masindi mkisai. Tugenda kusima rohanga Easter Monday. Tugenda kusima rohanga kutuwa umulimo. Okutuwa umuli mokutukoma kwa minister. Tugenda kuzana Museveni Cup. Tugenda kuzana Muhozi Cup. Tugenda kuzana Balamu Cup. Finals. Mwije mulie. Mwije mwenye. Bia mugenda kura temuka biluraga. Mwije tu discussinge. Amani tunagole kezo wabu way tu. Wene yu plan ezo kuchikila abantu mu parliament. Mwana wa mansavye. Ngamala mantinza sani de. Mwana mantigo sani de. Jango tuverele mu. Kwanza kugambi sino nyamulimo. Nyo wa minister tewali wa application wena jiwandis. President yampado wa minister nga next mutanku ide kumbu za chobu wa gana. Nena la vanti nsolo muko lila chaya gana. Ilangu mwebaza.